Bambi omuyimbi amanyiddwa nga Kabako njagala okumusaasirako mu ngeri y'enjawulo fenna twavaayo ne tutegeera ebigenda maaso mu bulamu bwa Kabako ne Ddumuna olw'okumala okuvaayo ne baagagala okubba ettaka lye erisangibwa eri ku busaabala era nga ensonga zino zaaleeta abantu bangi nnyo okubanga bakola ki baziyingiramu but mwana mulenzi Kabako ensonga zino zaali tezinnaggwa ate omukulu amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni Tabs Tibakabahaula erinnya eriyita wanyoko gachivula muyita ni Tabs, Mr. Museveni, Mr. Chikofira, Mr. President w'eggwanga lya Uganda. Oyo no, nalangire naku anamubiri ez'omuddiriŋŋanwa ate nga tugenda kuba tuzibeeramu for a very long time. Wabula Kabako ono namusazeeko wali mu makaage agasangibwa munyonyo nemubuulira nemugambo waye ettaka lyaffe tebaalibbe mu nsonga ezifaanaganako nga zino. Nangamba no ensonga zino ettaka twateekawo abakuba amabulooka era amabulooka bakyali mu gakuba bagezaako okulaba muno ettaka bali kipinga nga liri bize era nayo wangu undaba ngotoli mu Uganda ngomanyi wakula akataka ke Uganda chandi bade cha buvunanyizibwa nyo mukadde kano no sindika mama watatao obo muntu yaguze takeli ni bagenda ne basibaka either sengenge oba ne babako activity bakole yakutaka yo kubanga muganda ngo inzo okudange takale bali tunda da nga bazimba mwe nyumba za bapangisa da nga tacha inange jokula chi Joli kile imingamu kulaga muno takali. So Kabako mungeri jitwa ya gede muna ya tugambia muna insonga zino ya zikuwasa wakulembeze bomu koti obaba koti kiraka obaba loyawe obaba namatekabe okulaba muno bageza hako kwa angabazi kubelira ya ndea okusokula muno bazi gusa nukulaba muno chairmani ono ayagala okulitunda ate abera na ye facing amateka. Kabako yetu nyonyo debi gambo binji nyo biesagala kubanga muanda mukama wawula bienjagala kubanga mbatu usako ayiva nyonyole insonga zikenda kutaka obezi kwa tagana nettaka lino ate tukuntugenda kwa tugenda ewa mama Fina na yacha aliyo tugenda kwa tugenda koko ne manager wa Victor Kamenyo na yaya Fugesi Sotovao ebizibu byo ila bagamba bisanga musajja nchabirimo as usual ila nabikwasiza ligo nabikwasiza ba lawyers nabikwasiza bichi kasena tegedde mbwe ebintu ebyo ebyettaka biba byachi yayi singo bange takate waligula gwe mu butufu bwaliyo kana abali kuguza bachali balamu so I had to do it as era ne mbiongera yo katwe paka embera yo omuntu biba byakula kula na insonga ngeyo that is another level muno mukugula ngettaka obusente tu butumenya nnyo kicho igamu ne okusinzira byakutuse ko real hustle kila gira dalambu no you have to be hustling kila gambu nako kenyini kemba dengamba sike nino kubana kuchinda gambu mnyongere nkole nyo to be harder than harder abantu wada wakunyo mambu katono aina katono bagamba katono muluganda tuino lu echigamba mambu katono kazi la mliso katono ngo kako katono ngo kako ni waluwa katono ngo ateka neibu okay mkulu Kabako like ngabu yeliku doko dauni abasajja tebazimbe mutakalio asajja tebakufere kuzimba mu wansonga tewali okibaita court order ate naye asobola zimbe uwe nage asobola zimbe wange anagenda mateka nigamukwata alirilira munne kubana ngenze nyini mbanda ni naye ebyokola right now era nzimba era ne bugenda yose abo msingi guge na maso eryo lye nyine taka etaka lye nyine watandiso lizimba natandiso lizimba wachi waliwa yeti amanyi matono wachi waliwa kelewa nalira kelewa munnage era munne bagamba akugoba yakulage ki ekubo nawe nkwebaza munnange yavudde yate ne bakuguza wali empewo ate ne bakugattira ko naye wange nga wo amaje so I'm working at it ne bazo nyunyunyu abantu bebusabala keep it keep it up mwebale nyunyunyu ate na nechirala abantu mwe namwe naba Uganda mulabire ku bantu bebusabala if a citizen if someone comes in the area either omuntu yaba mulungi oba aina kyayamba buza ku bantu yukira kundi bachiamani bebyalo ne oba tulebe chairmani bachiamani bagenda okugwa ku bizibu ngo budde buyise sometimes bachiamani bagenda okufuna ebizibu byabo ngo budde buyise mukole bukola bintu nga mubikola mu butufu bwabyo obuse ku bantu b'okukyalo oleme kumikola mistake ngogula ekintu kuba nangeza nyine yagula nagula ku munachi nagula ku jevu naye muntu wa kukyalo ku naye munachalo People are judging you like oguro teta kanga tijina chiapa Musonge eno olichidira Tona tula wansino gamba na ugana achida mchino Ate sinu Sinu hapa kuloza kwa kwejo chitu Mbatendi chidira Sine chisoboka mkama wangu Ilan chachiri
Ebye mkati wa ntuli mbuganda. Ulida mogule takanga tiliina shaka. Era nja kudidamu. Ngobwesi gobujja. Nja kubulidamu. Obwesi kwa nja kubujja ku bantu. Atabante banesize. Chokambo inacho solo kwata kuwali. Can you kuba nange takelo nyizo gamba siri yange. Ya bantu kwa bantu bali rwandi nage takalio takalio worldwide. Ati nesonyi wane abakule mbeze. Kati ngoyo chairman tiyari wonga angangule takerio. Tanda bangako. Ne ya gambi ye tanda bangako. Tamanyi. Ne wabadoga mba tomanyi mubitabo vyo. Ne abantu bamanye wawe makaga awe. Golai katomanyi mubitabo vyo. Ne hindi mbitabo vya wa chairman zibanchi. Kubabuli mtu chairman ye uwe waka. Ensonga wezimu lemera chovula abaje wamwe ne baba nyonyola. Yo mukazi nga omutadde mu ntalo bwe baba bakwatema bateme mwembi. Anti omukazi namuwasa ate she's my friend. She's my friend. A friend is always there with you all the time. So chibade chimukakatako. So, chimukakataka tena ngira chinkakatako kugenda naye ku front. Tetu sindikaye wadde kuchi. Tulumbira opaka ku front ne tubayisa bubi. Atera kuno kulabula. Nga kugenderi abantu abalampinga kabako munange muzanyisa kichamu ndi muchamu mwani musubutya ndi muchamu nyo mungerizo nazo nagwe yo najo nsubira mu ndi muchamu bwaba katonda gwe nsaba musababi musabira dala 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 bwembanga ndina bajajange bemkola mbako welera dala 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 nga nine chengendo kola so member this mina play nze sizanya era sina chendoza mu play yonna ate sizanya katemba. You mean business? When I mean business, when I mean it, that's why. When you mean love I had to era oyo muntu oyo ngamba kansire mu kunsonge oyo muchala owetaka yagula next kunze ne bamukuze mpewe wange munange nkunyumiza ekintu kimu nze sizanya. Nze bali banzibyeko ne motoka ya milioni ya 2.2. Naye kati kyogamba ababe najiguza manya abajigula kyogamba batambula gwe wali obalabyeko eyo ne bagamba yefe ababe motoka ya kabako. So remember this, me is a problem in town. Bwe badduwa njisindikira ddala ne kutuuka ku meme. Naye ate sobola kusindika gwe neighbor wange mba njisindikira abo benyininyini abakozesa abantu blanda. Naye before even making anything possible, banga te chisoboko wa chisoboka, munange tuino kubanga, we need to talk to each other, yes. You know what I mean? Yes. Faba ntutuli insozi, yes. Tusi sinkana. Insozi, tezi sinkana, fete tuli insozi, fetusi sinkana. Wakati nange sima nyinti yoyomuchara, nenda mutolera koku salamu, nempulia na henga mpita, naga Yusuf. Nae munange ngabu wagabu wawule. Nze me is a problem. Nobody knows me except Allah subhanahu wa ta'ala. Okuja kone mchara wange waka. Ya ntegera ulu njamanya. The problem you have to seek medical advising. Oyo kendo mulumba. Okay. Ate chidala. Nange nze njini simanyira. Ate la simanyirwa. Bintu bibiri. Simanyira. Ate simanyirwa. Kuba nange sikiriza manyira. Kuba nange simanyira. So. Remember this, we have to give respect. Ate kali raba katuli mu COVID kirwadde kirumaze wange kuma ewange olaba ku mulyango nteka ho sanitizer ku mulyango kuyigire wange osoka na kukeberwa maski mbani nokuba nayo sawa abiri munya buli kintu mbana kyo kati waliwo obuntu obutone nnyo bwali badde butugezesa nze naku nga bbiri na filidwa ka abantu bange sorry naye basenga wange nifigwa abantu bange COVID-19 is real. Na ye kyogamba tebabadde na bintu babadde n'ebintu babirese ku duniya kuno babirese mita 10 zebakusimirako tesiwera na kuwera futi bakupimira kawo bupimizi kutaka lyonna so kusiko tetuna kyetukolerera. Era olaba ng'omuntu akaanira akantu kakatono manyaka katono kakaanira ku nsi taina tagenda nako ekinene kyonna kyonna agenda kireka akakatono kati abamu kufe tukayana naye nga bakuziika butambala okayanira busaabala manyako koolina okokka okay. Yateriye butambala gye bakuziika wali mayiro akenda ate wo security obuganda buladde so n'ekirala n'ayagadde okulabisaamukko
banna ngenze ndabisa abaferewa yasagala nze mwana azanyira ku bintu byange nako kuno mbalabula party 2 nebo kona ku bloko ja kumpulira party 2 nebo kona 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 ku bloka gravity yabadde walina mpita kona ngawa ate mukozi wange yavudde wate nakola aliye wa ne mugamba njagala kule nenga party 2 bwemba sikonye ku chicho tokona ku change either oita mprocessi eino kuyitwamu na ye ngatona ita demoprocessi eino kuyitwamu soka webuze kintu kimu kabaka ise ku politileka soka webuze kabako agwanide kubera necho nange cho si chengwanide kuba nacho ne akoke nina si chengwanide people have got properties people got properties okay. Even whereby katinza akakantuna saka gulira mu kamera ne katebye onyese bintu bili kimu I have to say something about it. Okay. Kubate kamera. Era nebazanyo media. Okubera nga munwanirira neba na Uganda kubanga mulwanirira abantu bamwe. Kubanze etakere sente ze naligula. Sisobola zogera mu kamera. Nebwenzi ulirako esawe eno mukasera kana aka COVID. Sente ezo nazigula nabigula sina bana genda mu COVID. Newe mbuli ako kate esawe eno mu COVID ngamba. Ii sente yange iyo. Kati singana jiteleka okay. Nenda mu COVID. Okay Rodney. Arodi nsonga sinunji enaku zino lockdown ya yingiddewo eda mwali mukola charity nga abayimbi tubasubira okola yo charity obakati abogizi baba bawa atefe nyinyi nyinyi kati tulinze sente uwa atete wawulirako ne ba promoter nga bafunye sente no wulirako abaki nga bafunye sente namwe you mean bani abadako kufuna sente tulinze la sente wetuli walinafe tulinze ki tulinze sente kubaba yimbi nafe ba promote ba malozi jireri ate munange feba manufacturer be bidongo faba manyino kuteka mu sometimes olimba ne lutakuba kada zenda wazulide ko zijja government yabakonyeko techa gakulira ko ne manya fetu dako fetu dako fetu dako kata kama komozita jja era zino kujja zino kujja obviously zino kujja zino kujja mbayimbi era zijjaga mbayimbi era muyimbi bene eyo ngomanyi you have your money you've been struggling you've been informing the nation okay. Some artists are examples are leaders a family kakatu waro sente ministers have day na yogerako naga ne ovali yote ze mitwala 5 kwa account ya mobile money togenda kufuna Mwine suwi nti muna afuna na daranga kumundi kutu waranga wa imbi wewasi mkubanga waga atibafu na kaunga zinatusulimu. Nze sifu na angayu wa dekaunga ila sifu wano wange kumuliango. Sila bangayu mtu waga makaba kutukule tede chilo oba hafu yevi janja. Nemo bayro ni mane yangi. Nemo bayro mane yangi. Yo nebo ya kale kweko milioni 5. Baga ya kutandika baga ya mbwe wa sente. Ne yangi mobile money bojikebe la kubu uti. Yatua money transaction. Era nebo ya kale kweko nya. Satu era sija kugwako kati go nafuna obviously mba nino kufuna kuba aga family aga friends aga the team zeni msaja mkuru ndi wabifundi kwa bisatu family zinize yo kugamba majega kozegatia obo chitegede wendi wanonjogeranga kabako nebwe nyingirawo esimu ebevuganga Yusuf Sena bulia so aga family and I have to yeah, decision je bakoze mu mawe sente bazita ko katinga go millions and millions the person your line decision je bakoze ogiyogera ko cyo decision nungi is a government whereby ne government ye ino kumange no emanya nyo omuntu wa wansi ate kirala banange kino ki kanchiwereze dela straight to the government banange bano be babantu ababalonda bano be babantu ababalonda bakabalonda no nakwezo Nange nga mwendi.